Keeru era kekaabano. Mwebale bakulu, maama omukama akugumye. Mbadde oyo mugamba nnyo kuba naye namwandu nga nze. Bakulu nze ndi namwandu emyaka 25 ngikalakase. Nange okutunda kye nnina si kiba kivve. Ate ndi namwandu emyaka 25 nga ndi HIV positive. Tolaba awo? Abawo bannabyabufuzi babasaba bululu. Tebabagamba nti kansa w'omumwa gwa nnabaana gy'ali atatta. Ate ekyewuunyisa ndi mukungu wa Ssaabasajja Kabaka atwala ebyobulamu endagwe Beene yasiima nno. Obujjanjabi mbufunira mu kitongole kya Taso Masaka nga bwe bagamba nti oba ayogera ki. Empeke enjimiriza bumalirivu naye ekyewunyisa mu Buganda, amasaza ga Buganda, Lwengo twewangulidde ekirabo, twakutte kyakubiri ku balina akawuka. Bakulu twakutte kyakumeka? Masaka City nekwata kisooka. Bino byembagamba ndi kansala omutendeke abudaabuda abantu abakoseddwa akawuka. Buli ali wano akawuka kakosezza. Obadde olaba neetala nfumba naye maama nga kennina. Kati bwe njogera ebigambo ebyo taata Reverandi, abantu bwe tubabuulira amazima bagamba tulimba. Laba essente bwe baziwa nnamwandu. Ono no naye nnamwandu. Buli nnamwandu ali eyo wanika omukono. Tuwera. Kakati ate bassemwandu. Barakallahu fikum. Bakulu akawuka gyekali mbagambye mu masaza ga Buganda Lwengo twewangulidde ekifo kyakumeka Masaka City kya lubereberye Lyantonde kyakusatu Lakayi gye kaava eyo bannange kyakuna Kalungu kyakutaano. Ennaku ennyo ne bagamba akawuka keegiriisa mu baana b'amasomero okuva ku myaka 13 okukoma ku myaka 28. Buli alina omwana emyaka egyo weekaabire. Abaana baffe kati bawummudde naye baba badda mu masomero mubagamba mwana wange genda naye tofuna olubuto. Muli batemu. Omwana mubuulire nti bwe weegatta n'omusajja agenda kufuna ebintu bibiri sirimu oba eki olubuto. Akawuka kawona kati wamaze mbadde nako emyaka 25 bukyantegeera nti nkaina tekawona. Naye omwana azaala omwana n'addayo n'asoma. Abaana bammwe mubatiisa mbuto mu kifo ky'okubabulira ekituufu. Siriimu gy'ali aluma atatta. Nze mwami wange yafa mu bbiri ebiri enkya naawezayo emyaka gye emagombe 25. Wamma taata barakallahu fiikum koze ssente mu kawuka. Ndi kwala ali bannange, ndi kwala viizi era ensawo nazze maama bwe yankubira nti maama afudde ne ŋŋenda naye ng'empeke njagimira ku bbiri yambikira emu 15 ne ngiteeka mu nsawo. Bwe natuuka ne mmala okukaaba ne mugamba amazzi galiwo empeke mmale ogimira ssaawa 2 nze njimira. Obujjanjabi mbufunira mu kitongole kya Taso Masaka. Mu Uganda senta ziri 11. Tulina Uganda Care, tulina ali naye Taso.